mwasize mtia mjibale keja lero mbalamu sako ni chamse tisinga bendante salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu mwebale eja lero kusate mpozi jajo nejencha kakati binobyo inoku bango manya kuchitufu echiri mulamu wa Lukumani Segawa oba majidwa nga Vicent Segawa mofu oba mulamu mazimo inoku bango ate mpozi gaja wano wabula binobyo biro mukasera kano. So nga te, ne presenter Linda Dane, embera isi nunji, onono nga wali kwen TV, embera isi nunji, ineshi wade chimbali mbilizi msabide, ajia kubanga tempo za teda. Lukumani Segawa, obanga amanyage kati gari nesa weno, nga yali amanyigwe nyonga Vicent Segawa, yali omuimbi wa kadongo kamu, wabula nga mkasera kantacha imba, ilatacha ali muimbi wa kadongo kamu, waluwa mauri ya gake doku bangasa sana kumikutuja social media. Ngagala ganti omukulono avudde mwulamu wenseno. Oba afudde. Wabula mumbera yemu na malala manji nyo negasa sana ngagala ganti. Omukulono achari mwulamu ira atemi ya bukofu. Tandaba kubanga ayabulira mwulamu wenseno. Nga mauri ya gaso se okubanga gata ambula. Ebintu byokubika abantu abalamu bize byeyoleka mu ggwanga lino. Songa ate era n'abafudde bakoze chiba fudde. Mumbere eno ebiri wo okumukulu ono Vicent Segawa byenyiza okubanga ate mpozi mbaka santi. Abadde amaze nnaku eziwerako nga famire bambi bamunoonya era nga bawanjaga abamanyi gyali kwosa n'okuwanjagira gavumenti kwosa ate mpozi n'ebitongole bikuuma ddembe nga banoonya omukulu Lukumani Segawa oba Vicent Segawa gyali. Era ng'ono gye buvuddeko ennaku ntono eziyise yakwatibwa ebitongole ebikuuma ddembe era ne kigambibwa nti ono adiringa mu human trafficking oba human body parts trafficking era oba human organs trafficking ku certain pose ne kidnapping kino nga bimuvunaanibwa oluvannyuma lw'okuba nti ino yasangibwa nga alina abaana 50 bagenda maaso n'okubanga akunganya obanga alabirira orphanage center ye. Oluvannyuma lw'okubanga bazuula orphanage center eno y'abaana oba abaana bano 50 babakwata ne babatwala saako n'okubanga tempozi omukulu ono Lukumani Segawa bamutwalirako. Era oluvannyuma lw'okumutwala kigambibwa okusinziira ku mukyala we nti bamutwala ku military oba ku military barracks oneno gye bamuteeka era ng'abadde amazeeyo ebbanga. Abadde mbuya actually. Abadde amaze ebbanga nga tebamuwuliza, tebamanyi bimukwatako, nga bamunoonya tebamulaba, kwegamba ne basoberwa. Mu mbeera eno, reports zino ez'okuba nga zimubika wezijjidde wabula mu kaseera katono nnyo ate era ezivaawo ne zivaawo oluvannyuma nti omukulu ono akyali mulamu. Sisobola confirminga bulamu bwe kubanga sinamulabako wabula te sisobola confirminga kufa kwe kubanga tekina kubanga kikakasibwa wabula mu kaseera kano yembeera eriwo eyokuba nti omukulu ono abadde yakwatibwa era nga yatwalibwa nga tamanyiddwa wajali era nga tamanyiddwa biki bimukwatako. Lukumani Segawa yali omuyimbi wa kadonka munga amanyiddwa nga Vicent Segawa wali oluvannyuma lw'okusiramuka nagambe ebyokuyimba mbyenenyeza sikyagala kubanga ate mpozi nyimba nga nkonsentrating ku ddiini yange ey'obusiraamu gye nzizeemu nsobola okubanga ate mpozi nkola ebyo eddiini y'obusiraamu byeragira ne byeyagala. So mu kaseera kano ebibuuzo bingi ebigenda maaso n'okubanga byebuzibwa wabula kyenyiza okubanga magambo ekiriwo. Kakati tuzze tulaba abantu bangi nnyo abagenze maaso n'okubanga babikibwa wabula ate oluvannyuma ne babanga bazuulibwa nti balamu. Mujukira ebibaddewo mwaka ejo oba omwaka ogwo guwedde kusana guno nga gutandika nga abantu bangi nyo babika. Mujukira abantu ababikiddwako okuli President Yoweri Museveni waliwo abamubika era ne giwunya gye bali abamu babakwata abalala ne babawoninga. Mujukira we babika Ssaabasajja Kabaka wa Buganda era bingi nnyo byayogerwa. Mujukira we babika Ssaalongo Erias Lukwago era bingi nnyo byayogerwa ne bamubika wabula ate kizakyuzibwa oluvannyuma nga mulamu atemya bukofu. Kale nno ebintu by'okubika abantu abalamu bingi nnyo wabula ate nga n'abafa nga wegambye nti bafa kubanga okufa tteeka
era banjinya abafudde omwaka ogwo abaakafa nga ne mu kaseera kano twakaviirwako omukulu Naggagga Haji Ibrahimu Mayanja yatuvudde ku maaso oba BMK bwe musinga okubanga mumanya. Kale tugamba bugambi nti munaye abafudde inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, so nga ate abatannafa bannaye tetuwabika. Nze Salina Sif akumata 12. Kale nze Salina Sif mwasuze mutya mujebaleke ejyaleero mwebale okubanga mugoberera Uganda lifestyle. Mbajukiza ate mpozi offer ey'enjawulo eyabateerwawo ku noti 5 9 6 8 5 2 okuba ku ssimu eyo naddala gwe nkuba kyeyo atuuse oba yolekera okuba ng'okomawo mu Uganda, bajja kuba nga kupikinga ku airport lifestyle media, bajja kuba nga kupikinga ku airport ate mpozi wakutwala yonna ajoona abaosobodde okuba ng'osiima okutuukira, bajja kuba nga bakikolera offer eyo eri kaseera naye nga gwanaatera oba ali okumpi oba atuusiza bakubireko bagambe bugambi nzija kunaku bwetuti ne bwetuti ne bwetuti na flight yange ya saa bweziti, bajja kuba nga bakikolera bulungi nnyo okupikinga ku airport bakwongereyo n'emigugu gyonna gyona aba nagyo bajja kuba bakikolera bulungi nnyo. Kakati ng'eyo nvuddeyo, Sasha Ferguson ali lubuto lwa kanale mugume ate bano bateekateeka essaawa yonna kubanga tempo zi bekuba embaga era bakoze wedding shower bagikoledde Sasha Ferguson. So nga te aganaga Khalifa alajanye n'agamba nti bannange ebintu byange babitwala loni zimutta. So nga te Shiraga Shumba yavuddeyo kwewaana n'agamba nti ha nze nkola obukadde 72 buli mwezi ku ssimu yange. Kale kakati n'ebyo byonna byolina okuba ng'omanya mu kaseera kano. Sasha Ferguson saawa yonna bagenda kubanga tempo ziwe ku ekidane kanali gume basobole okubanga tempo zibafumba abafumba abatongole kamunaye n'akaweta kwekali era bano bakoze oba Sasha Ferguson mikwano gye gyamukoledde wedding shower. Jukira nti bano by proposing ya kanali mugume ya proposing ya Sasha Ferguson na kusomeza ali abiri mwendo mwezi ogwokuna era mu kaseera waitawo katono nnyo ne bakyala olunno ne basobole okubanga munaye batambula bulungi wabula kikakasiddwa era kyategezeddwa nti ono ali lubuto era essaawa yonna bonna ye basuubira ka bebi oba n'akafuna nga bintu bimaze okuggwa byonna oba kanajja mu kaseera konna ekyo bye basinga okumanya.